Wanae mwasivyo mtialero sina nyobude. Naye nyine ekintu kye nzizo okwogera lero njagala okwogerako ne ba boy children bano abaana ab'obulenzi. Papa ogwira ki ku mabanja? Mbu osanyusa omukazi. Ky'osanyusa ggwe okimanyi? Ekitonde ekikazi mutuwulira buwulizi oba mutulaba ku TV mutuwulira ku leediyo. Kaubooyi oli eyo mbu mujazikaamu ku ngatto eya Nike mpiseemu ekikazi kintegeera ani yagambye kati njagala nkunnyonnyola ebigambo bino. Weweweledde kkumi omukazi bw'ozireeta azirya. Ne wabaawo amuleetera ekyabiri n'akirya ne wabaawo kaubooyi agattako akakadde n'akalya. Kati oli eyo famire yo nnyoka ali eyakaaba okufa obufi tomuwa attasso. Oli eno ogula Brazilian ku mitwe gyaffe emikalu. Oli eyo omusuubiza ensi n'eggulu. Ogenda olaba change location omuwala ali mu kanyonyi. Akanyonyi ako gwe yakasasudde. Oluusi tubasasira n'obutapostinga hotels ezimu nti lwakuba mwaziraba mu TV mujja kubwa pressa. Boy children, va ku kitonde ekikazi. Walirabiridde famire yo n'olabirira nnyoko n'olabirira baganda bo. Ani agambye nti boy children tubasaasira. Ojja n'ekyokkumi n'akirya. N'aleeta abiri omulana agalya n'owakakadde. Akyala tebagoba ssente. Naye nze kyenyinza okubagamba mulina okwebeereramu. Oye mwe temwagala amazima muli awo nze ekikazi nkisobola. Ani agambye mbu okisobola? Gwe olowooleza nti n'ekikazi okisobola aba akuyambye n'agamba kanfegga. Naye papa mugenda kugwa ku mabanja. Bye mufiiriri. Abaana b'okuzi. Eno message egendera ddala to my brothers because I have brothers. Balaba naabuguutana mpolayo ekyekkumi sister mpolayo ogenda olaba nga gwateekako nga mafia aliko abamuteekako nga kkumi owaayi nga nzaani ayogera mwe mugira mwewola mugwe ku mabanja naye ffe be mugwira ku mabanja no bakasiwuukira bwe banaabasikirayo ng'omulala atusikawo atuzza mu nsi endala mwe mubeera mulina okwebeereramu abaana ab'obulenzi. Kino kye mugwira ku mabanja temujja kisobola. Nze mbagambye temujja kisobola.